Mukama waffe Yesu yeebazibwe yeebazibwe empologoma ya Yuda mwasuze mutya abakuumi atya Mukama abakuumi atya nnyini buyinza akuumye bulungi mwebaza era asiimye mbeera omulamu ne leero nzikiriza Katonda nti nawe wasiimye kasita obanga okyandaba ng'okyasobola okumpuliriza oba wamu ku abo basiimye okuba babeere abalamu n'olunaku olwaleero nneebaza Katonda kulamwe mwenna abandaba awamu n'abampuliriza nzikiriza Katonda ekitiibwa n'ettendo kubanga mulungi ekisa kye kibeerera emirembe gyonna kitubeeredde ku mirimu gyaffe kitubeeredde mu families zaffe kitubeeredde ne mu byonna wawo ebintu ebiri sekureti naye tusobola binyumizaako na bannaffe naye ekisa kya Mukama kibaddewo anti yonna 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 yetaata nti yafuga ayogera n'agamba nti tewaliiwo waatalaba era omukono gwe tewaliwo obutatuuka naye oluusi entambula yaffe oba obutali butuukirivu bwaffe bwe buziiza omukono gwe okukola omulimu omulungi mu ffe weewaawo naye nga nneebaza Katonda nti nammwe gye muli muli bulungi nsooka n'ensiima Mukama era n'ensanyuka wamu n'abo abaana oba abazadde abalina abaana abaamaze ebibuuzo oba abali mu kumaliriza Mukama yeebazibwe neebaza Katonda ku lw'ekyo ekkula eryo anti oyinza okugamba hali tekinnaba kuggwa naye ate weebaze Katonda nti owa atuuseeyo eyo tegabadde maanyi gwe newankubadde okukola ki okufubako si ggwa mukuumye bangi nnyo abandi abaali bayaayaana ab'omulembe gwe mabega nga bambi tasobodde kati gwe bw'oba ng'owa kiko akituuseeko twebaza Mukama tumusiima kubanga senga siiye mumazima matuufu tetumanyi ani yandisobozeseza weewaawo ala the same time nenakuwalamu n'abo waliwo abo nga bo bambi tebasobodde naye nga mu byonna Katonda asigala mulungi ayina ensonga lwaki embeera eyo egenze bwetyo essaawa eno oyinza okulaba nga ng'ekitali kirungi naye ate by the time oligamba Mukama nkwebaza Mukama oyinza obutakimanya kati naye gye bujjo ojja kimanya nti Katonda yali ayina ensonga lwaki embeera eno yabeera bweti lwaki newankubadde nga gwe kwali okwagalako njogera eri abazadde ng'abadde ayagala omwana we abe ng'atudde like ng'ekimulemeseza school fees ekimulemeseza ebyetaago eby'enjawulo nga byemuziyizisa nga nkuzaamu amaanyi nti Katonda waffe ye Katonda ayina obuyinza ku buli kintu kyonna ye Katonda afuga eggulu n'ensi guma beero biba kiganye tukkiriza Katonda okukola ebyekisa ate ebisukkulumye weewaawo ababuuzaako ye Harriet Ndagire mbaniriza nnyo nate era ne ku lunaku olwaleero lwa lunaku lwakuna nziriza Katonda ekitiibwa n'ettendo naku z'omwezi meka 17 omwezi ogwa November atutuusiza ne ku lunaku olwaleero kibadde kisaakye singa si kisaakye tetwandisobose kubanga gwe tunula mwolabe bwe mwayingira mwenna omwaka ng'essaawa eno mu November takyakola ki takyaliwo olowooza gabadde maanyigo gw'okuba omulamu ate oli n'atabaawo nedda kale mu byonna kyeba twebaza Katonda eyo kanveeyo kale yeti Ndagire yababuuzaako era yagenda obatuusaako ekigambo kya Katonda emmere ey'omwoyo ey'okwessaawa eno abamu bayinza okugiwuliriza ku makya abala misana abala ddi naye mu byonna Mukama asigala muki mulungi ekiseera kyonna emabegako twayigakokko twayigakokko nti emibiri gyaffe tekisobola sikira wa bwakabaka bwa Katonda weewaawo tegisobola sikira bwakabaka bwa Katonda okuggyako emyoyo era netuyiga nti nno nti omwoyo ogwo ekigendo guyambisa okusikira obwakabaka bwa Katonda gugenda bba guno bino ebikolwa omubiri bye gukoze wano ku nsi ng'omwoyo guli muno munda kubanga bw'onootuuka okugenda ebibi byo bye bigenda ogenda n'omwoyo gwo nga guno omubiri gusigadde wano kubanga gwo guvunda kikiki yayuga n'agamba nti kuba naye kino kyenjogera ab'oluganda
nti omubiri n'omusaayi tebiyinza kusikira bwakabaka bwa Katonda. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tuliko mabega katini katini katini. So bw'oba oli eyo, ekituufu kiri nti ebintu bye tulina mu mubiri obirayo ebirungi by'olina, tekuliko kigenda genda mu maaso ga Mukama. Like ng'omubiri gwe gumaze okukola ky'okuwummula, gumaze okuwummuzibwa, tewaliwo ky'ogenda genda nakyo. Ekinaaba kikwambaziddwa ewe kyokakyokakyoka kyekigenda okeana kyana nayo simanyi oba neeri kinaatuuka. Naye nga mu byonna tubeere beetegefu obudde bwonna, ebikolwa byaffe bibeere biruŋŋamu, enneeyisa yaffe embala ebeere nnuŋŋamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Olwaleero tugendagendako mu Yokaana ekisooka, ebbaluwa ya Yokaana ekisooka 5:18. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Egamba etya? Egamba bweti nti tumanyi nga buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi. Nti tumanyi nga buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi. Naye eyazaalibwa Katonda amukuuma omubi n'atamukomako. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Eyazaalibwa, okuzaalibwa kwe kutya, by the way, okuzaalibwa kwe kutya, okuzaalibwa kwe kukkiriza Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu oyo owonyini buyinza okukkiriza omwana we. Buli lw'ono okkiriza omwana we ogenda bo ozaaliddwa Katonda. Yesu Kristo lye kkubo erituddamu tuzaaza nate eri Katonda fe okuddamu okubeera abaana. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kwe kuno okuzaalibwa Katonda. Weewaawo, okuzaalibwa Katonda kwe kukkiriza Yesu Kristo. Waliwo ekyandiko ekigamba yali ani yajja n'asangaani Mukama waffe Yesu Kristo n'amugamba nzaalibwa nti omulundi ogw'okubiri. Nikodemus, yes, I think so, nti nzaalibwa nti omulundi ogw'okubiri. Omuntu asobola okuddayo mu lubuto lwa maama we n'amugamba nedda, ekizaalibwa omubiri era nakyo kiba mubiri, n'ekizaalibwa omwoyo kiba mwoyo. Kati bw'abeera nga Katonda waffe okuddamu okola ki? Okutuzaala nate, tuyina kuyita mu Kristo Yesu oyo naye omwana we gwe yazaala nga buli amukkiriza n'ayatula, nakkiriza nti mwana wa Katonda n'ayatula erinnya lye, ate era n'amalirira okutambulira mu kigambo kye nga bwe kyayogera, oyo y'aba azaaliddwa Katonda. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kubanga okuyita mu ye wokka we tuyita okuzaalibwa, tewaliwo kkubo ddala. Bayibuli ekyogeramye n'egamba nti tewaliwo alijja eri kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tewaliwo aligenda eri taata, tewaliwo aligenda daddy waffe omulungi nnyini buyinza, teriiyo aligenda gy'ali okuggyako ng'ayise mu mwana, kuba gwe yateekawo ng'omununuzi yekka. Tewaliwo omununuzi yekka, omununuzi yenna yenna gwe yayogerako nti gwagenda osindika. Alinunula ensi ye, alinunula abantu be, alinunula abaana be abaava mu kifaananyi kye, abaaseeseetuka okuva mu kifo. Ojagamba naseeseetuka ddi? Ku lunaku luli mu lubereberye Adamu bwe baava mu ki, bwe baayonoona, okwo kwe kuseeseetuka kwe twaseeseetuka. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Nti naye yazaalibwa Katonda amukuuma, omubi tamukomako. Kitegeeza buli obanga wazaalibwa Katonda n'oba omwana yenna yenna omuwulize yeekuuma ebintu taata we by'ayagala, oba yeekuuma ebintu bazadde be bakola ki bye baagala. Kale kitegeeza bw'obeera nga wazaalibwa Katonda olina okwekuuma Katonda by'akola ki, oba olina okwekuuma ebyo, oba olina okutambulira mu biragiro bye. Mukama waffe Yesu yebazibwe. N'okola ekyo kyakola ki kyayagala, wakati mu kukola ebyo by'ayagala, Katonda mwene yakwekuumira, omubi n'atakukomako. Lwaki? Otambulidde mu kwagala kwe. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Naye ekituviirako ffenna ffenna okubanga twonoona tuva mu kwagala kwa Katonda. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tuva mu kwagala kwe, kyova olaba nga somehow somewhere tuonoona.
Joka the same time nga tulichi. Na hii katunda sigala atukulashe. Atubandiachi. Tusigalemu kwa gala kwe. Tewali waso wala kutuja mu mukono kwa katunda. Febe njini fare jayo. Ocha gamba stani yanke meteli yo. Abata kukenye. Na hiyo okuyayana kwa mutima huko kukuvira kukulashi. Okuganya okukema oko ne kukukwata. Na yebu otaganya kuyayana kuli mutima gwo kutuukirira. Omulabe taina wajja kukemera. Mukama wa Yesu yebazibwe towa mulabe gap. Bomuwe gap. Ne Katonda agenda kujja kwa mukono gwo gukolashi ogukukuuma. Ayogera atya mu Isaya. Isaya 5 munya. Isaya 5 munya olunyiriro lwe 14 agamba atya. Mu butuukirivu mulimu okunywezebwa. Mu butuukirivu mugendo yimu okunywezebwa. Niwone njogedde kugamba nti bw'obeera ng'osigadde mu Katonda nga weekuumidde mu Katonda ng'okola ekyo ye kyayagala ye nga ye ne weekuumira mu biragiro bye muli eri. Agambye akukuuma amukuuma era omubiita mukomako. Kati no Isaya ye neyatugamba mu butuukirivu mugendo yimu okunywezebwanga. Ayongerayo ng'agamba atya. Ona abanga wala n'okujogebwa. Obadde ojogebwa n'atalina kujoga n'akujoga mu butuukirivu mugendo yimu okola si okunywezebwa. Naye omuntu atuukiridde kiki kyalina bisaanizo ki byalina okuba nabyo. First of all alina kubanga yakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi we. Nga wakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo ye muntu obutuukirivu ono Bible bweyogerako nti mu butuukirivu mulimu okunywezebwa onaabanga wala n'okujogebwa webikukolera. Kubanga obutuukirivu kitugwanira okukola obutuukirivu bwonna. Kati ffe abali mu mubiri obutuukirivu bwonna wetulina okukola kwe kusooka ne tukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe. Ekiddako ne tutambulira mu biragiro bye tukola ng'ekigambo kibe kitugamba. Bwe tubikola olwo nno Isaya 5 bunya nalyoka egamba olwo 14 mu butuukirivu mugenda oyima okunywezebwa. Buli lw'onooba ng'otuukiridde maaso ga Katonda ogenda nywezebwa. Ogenda kuumibwa nga wali bwagambye nti naye eyazaalibwa Katonda amukuuma omubi tamukomako. Takoma kwani kwoyo eyeekuumidde mu Katonda. Naye muli eri owulira eddoboozi nga likugamba ekito kikola n'owozika ng'okikoze exactly buli lw'okikola oba ovudde mu ki mu Katonda. Olw'ekibi kigenda kukomako ekitandi kukomyeko. Omubi agenda kutuusaako obulabe atandi kutuusizaako obulabe. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Agamba nti kubanga tolitya. Tuli mu Isaya 5:11. Agamba nti onoobanga wala n'okujogebwa. Kubanga tolitya. Onoobanga wala n'entiisa kubanga teri kusemberera. Ani oyo gwetaasemberere yegwe. Atuukiridde akoze ebyobutuukirivu. Jukira omu butuukirivu lubanga lugo. Lubanga lugo kibanga kisenge ekiwanvu. Teriyo kintu kisobola kuyisa mukono mu kisenge. Buli lw'obanga otuukiridde maaso ga Katonda obanga yeesibyeko olugo lukugira lukwetooloola. Obukuumi bw'eggulu bubaawo kubanga Bayibuli eyogera n'egamba nti ng'ensozi bwe zeetoolodde Yerusaalemi bw'atyo ne Katonda bwe yeetoolodde abatukuvu be. Kati wabaye Isaya 5:14 egamba nti mu butuukirivu bw'ono oyima okunywezebwa bwe tolaba nti ono kibakikolera. Kitegeeza Katonda mwennyini mwene yagenda okwetooloola ng'ekyandiko bwe kigamba nti ng'ensozi bwe zeetoolodde Yerusaalemi bw'atyo ne mukama bwe yeetoolodde abakola ki abamutya bwe yeetoolodde abatukuvu be. Omuntu amutya y'ani? Yakola Katonda ky'ayagala ye yeekuuma. N'agamba ne no Katonda kino takyagala kyekyo ddali kyayogerako. Kyekyo buli w'onookikola nga ne weekuumira mu bintu bye ne weekuuma ebiragiro bye naye agenda kwetooloola. Ayogera agamba nti kubanga tekiri kusemberera. Dwaki oliko olugo
ebirala ebyandiyingidde Bayibuli ne gamba nti nno nti omutima ogukozeta gubanga ekibuga ekitalinaako kimanga ekibuga ekikubiddwa olukomera lwaki ebitandiyingidde biyingira buli lw'obeeranga totambulidde mu butuukirivu n'ebitandi kulumbye bikulumba Mukama waffe Yesu yeebazibwe entiisa ekulumba okujogebwa kukulumba okutya ate nga jjukira awali okutya kalonda takolerawo Mukama waffe Yesu yeebazibwe naye ngaabo bonna byonna baani be bigenda okukolera osooka kukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo n'otambulira mu biragiro bye n'okola Katonda by'ayagala gwe kasita obikola olwo Katonda ye n'alyoka atuukira n'alyoka akwetooloola kiriyo kyandika ne kiryoka kikola ki kituukirira ekigamba nti nga ensozi bwe zeetoolodde Yerusaalemi bwafune Katonda bwe yeetoolodde abamutya bwe yeetoolodde abatukuvu be bwe yeetoolodde abamugondera ogondera Katonda gwe manya nti obukumi bw'oliko Katonda w'abaali obukumi bwonna obw'eggulu buba kukugwe Mukama waffe Yesu yeebazibwe waliwo ekyawandiikibwa ekiri mu ndagaano enkadde yali muddu waane Erisa n'omuddu we yali Gekasi oba yali bwatyo baazuukuka ku makya ng'amagaali gabalumbye waliwo aweegwange yali balumbye nga lyebuuza ani ayasanguza ebyama byaffe ne wabaawo mu bo agenda n'agamba kabaka nti kabaka mu ggwanga mu ggundi lya Samaria Isirayiri waliyo nna bamuyita Erisa oyo yakola ki yayogera ebyama byaffe tetulinayo muntu mulala akola ki kati ne bakola olukwe mbu bamulumbe nga lyebasa agenda ozuukuka nga bakoze ki nga bamuzinzeeko omuddu we Erisa we yakiraba nanjye nagamba mukama wange twalumbiddwa mukama waffe Yesu yeebazibwe nagambye mukama Katonda wange nyamba onzibulire omuddu wange amaaso Gekasi agenda okuzibuka amaaso nga ejje ly'eggulu libeetoolodde lwaki Erisa yali yatuukirira mu maaso ga Katonda Mukama waffe Yesu yeebazibwe kati buli lw'obanga oli otuukiridde oli mutuukirivu ejje lyegu ekikulumba kiba kirumbye eggulu naye ate ani ayinza okulumba eggulu simulabayo awo Katonda waali tewali wasobola muyinza Mukama waffe Yesu yeebazibwe 17 egamba ntya tewaabenga kyakulwanyisa kye bali weesu okulwana naawe ekiyiraba omukisa okukuzaako emabega kati ne mweno story njogeba okwogera Erisa yafuluma yagamba bugambi Katonda wange nzibira abantu banene amaaso n'ayogera bwogezi Katonda n'abaziba bonna ne basigala nga balaba naye nga tebasobola kutegeera ani abali mu maaso Mukama waffe Yesu yeebazibwe n'abagamba munoonyani titunoonya Erisa nti jangu mujemba twale gyali naye nga amazima ali mu bakulembera yo yennyini gwe bakola ki gwe banoonya n'ebyonabyona bibeera kwani oyo atuukiridde oyo atambulidde mu kkubo lya Katonda oyo akoze Katonda byakola ki byayagala kubanga wali yetugaanye mu butuukirivu mwokka weewaawo mu butuukirivu kitegeeza omumanyi osobola okumanya n'omulabe wo nga takimanyi nti omumanyi naye ate Katonda akubanja ekintu eki otegedde omulabe wo gwe kakkana Katonda akula okwagala kwe Mukama waffe Yesu yeebazibwe kakati ng'oli eyo obadde okooye okujogebwa obadde okooye nga buli kimu kikutiisa buli kimu kikukanga n'ebitandi kukanze bikukanga Mukama waffe Yesu yeebazibwe okujogebwa nga kususse obadde tokkiriza nga Yesu Kristo kkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo kkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo Katonda y'omu yakozesanga abasajja bano y'omu y'akyaliwo Mukama waffe Yesu yeebazibwe akyaliwo tannaba kugenda waali ali naffe Bayibuli egamba tuli kumpi nnyo n'okusinga ne bwe tukisuubira kubanga ginene ebibiri ye yeekaalu ye mwatuula Mukama waffe Yesu yeebazibwe
kati bwena hanaba kukiriza Yesu Kristo okubera omulokozi wo oba eri omuntu abaddenga yakiriza naye ngo oyina ebikujoga soko tulemu wegire nogane naye Mukama wawe mpebuuse lwaki embeera eno eri bweti wawe mpebuuse omwoyo omutukuvu bwakusongera awantu mugambe Mukama nsobozesa ndi ready okuleka wano ndi ready okuleka kino ndi ready okuleka kino Mukama wa Yesu yebazibwe yes mugambe ndi ready Mukama wa Yesu yebazibwe Sister Grace ndabukera Mukama kumpera omukisa mugambe ndi ready maliridde okuleka ekintu kineeno bwono omalirira naye agenda kukola ki kubaawo kulula kubanga yuda nagamba we muli dda gye ndi nange ndidda gye muli weewaawo kati bw'oba oli eyo ng'obadde tokitonaa kukkiriza Yesu Kristo kubeera mulokozi wo ng'olina embeera ebadde ekumazeeko emirembe okumala ebbanga ekutiisa osula teweebase n'ogamba nti hali yeeti nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange era Mukama w'obulamu bwange teeka omukono gwo mu kifuba bw'oba oli free osooteeka omukono gwo ogulala mu bbanga gamba nti ayi Yesu nze teeka werinnya lyo nze Harriet Ndagire nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange neenenya ebibi byange byonna bye nkoze bye bankolera bye neekolera bye mmanyi ne bye simanyi nsazaamu era neegaana endagaano zonna ze nnakola zonna ze bankolera ne ze nnakola nze nganze naza n'omusaayi gwo ontukuze sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo ekyobulamu gamba nti olunaku olwaleero nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange era Mukama w'obulamu bwange ku lunaku luli nange mbe nga nsaanira ate era mbeera omuwanguzi ne mu nsi eno mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu katusabe Katonda omulungi Katonda ow'ekisa nnyini buyinza nkwebaza kubanga oli mulungi tewenkanika gwe Katonda omwesigwa oli w'amaanyi tewali yakusinga tewali yakwenkana dadi wange ndeeta mikwano gyo abawalabo batabani bo bonna mumasogo nsabye ekisa kyo Mukama taata ekyo ekibakutteko kubanga Bayibuli ekyogera lunye neegamba nti ntulokoka lwa kisa kakati oyakkiriza Mukama taata ekisa kyosaye Mukama kimuwalule leka kimuwanirire leka kimusobozese leka kimuyambe okuleka ago gonna amakubo gabadde gabadde gamwekutekeza enzirugaze ezibadde zimwegizeeko ezibadde zimuziyiza okubala ebibala ebirungi bedi wange taata leka ekisaayo kimuyambe okuva enzirugaze zitemebweko okuva ku bulamu bwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkwebaza kubanga oli mulungi ate era oli wa kisa kubanga bwe tusaba n'okuwulira owulira era bw'otyo bw'oyogera n'ogamba nti nno mukkirizenga nti bye musabye bibaweereddwa era bigenda bakolerwa tukkiriza nti ogenda bitukolera nzikiriza genda wanira omuwala oyo omukyala oyo omwami oyo muli nnyera Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkwebaza gwennyini buyinza nkwebaza Katonda ow'ekisa weebale Mukama weebale Yesu abampeera omukisa Mukama abanjagalira obulungi Yesu amiina.